Anga tuli ku lifestyle mwebale tugoberera kansubire muri bulungi nyo mugiye bale kugiye mukwasaganya tuli ku tuli ne banafa Rose Constructions nga buri gyo ku 0788 98 7995 Rose Construction yeyo yekola ku byo kuzimba ku banking obulungi baba jja kutuusaako ensonga z'ebyo kuzimba maasa awo ennyumba zo zono baita zino kuzimbira kale omukulembeze gwanga yakamala okutula like ennaku ezo najja nimba gamba nti tewali mulambo gugenda kukkirizibwa kuyingira gwanga nga gwafa coronavirus kasaguba guva bweru wa gwanga ekyo president yakyogera mu speech ye 11 ya Assembly of Recent oba yalina ya Sunday natugamba tewali mulambo gugenda kukkirizibwa kujja wano as long as gwafa COVID-19 waisembale nga waliwo omulambo oguyingiziddwa mu ggwanga omulambo ogwo ogwayingiziddwa gwajidde mu nnyonyi ya migugu okusinziira kugenda tegeddeko ne ku post nasoosa okusoma post ya Dr. Atwine ngono ye PSC wa Minister of Health yagambye nti our team has intercepted 8 people who were taking the body for burial in Kayunga. The body arrived by cargo plane from out of Uganda. The 8 are quarantined. Be reminded that bodies of COVID infected will not be allowed in this country. Okusinziira galiwo ababadde baguyingiza nga kigambibwa nti baadde bagutwala mu ngeri ya kukukusa bakwatiddwa 8 nga bawulira ekiwandiiko kye nkusomedde kino ekibadde ku Twitter Dr. Atwine Diana PS wa Minister of Health agambye nti bano bakwatiddwa okusaga nategeddeko omulambo omugenzi eyabadde afudde eyayingiziddwa eggwanga yakanze aba Minister of Health nga batebereza nti yabadde afudde corona ono era nga kirozeba nti yabadde akukusiddwa okusa kugentegedde kati amalagali agali kwagono kuba doctor atayatiddwa post ngegamba bwetyo then omugenzi ono kigambibwa nti amannya ge yabadde Daniel Ssebuliba myaka 30 nga yafiira Doha okusinziira ku kiwandiiko kyentegeddeko okuva ne Red Cross omugenzi wo nakasinde atugambye nti ono yabadde Daniel Ssebuliba myaka 30 okuva mu kibuga Doha ekye Saudi Arabia cha Qatar Al Qatar yeah so ono bagamba nti yagwa mu kiyigo nafa neimbu teyafa corona nekyaleese obuzibu ti omulambo guno bwe gwali gutikkibwa ku nnyonyi okuva Al Qatar gwatikkibwa neguletebwa neguyisibwa Dubai of which Dubai ye wali center yaki y'obulwadde kanolwekyo okusinziira ku mukyala Nakasinde omwogezi wa Red Cross agamba nti government yabakwasa omulimu nga aba Red Cross be bavunaanyizibwa ku kuziika omulwadde yenna eyeekuusa ku kawuka kano aka COVID bw'oba ofudde COVID olina okuba ngaokola ki oziikwa bannaffe aba Red Cross era bagamba nti omulambo guno olwatuuse ku kisaawe pa kasaba amaze okugusuuza ab'enganda 8 badde bagutwala minisitule neegubakwasizaawo ne bagamba bamuguziika era kye bakoze okusaba ku butabi nange bendalabyeko baguubikudde ne bagufuira eddagala ne bagobako abantu bonna ne bagusaako abasaba batendeke bokka era ne bamaliriza nga omulambo ogwo baguziise bagamba nti embeera gye balimu n'embeera emigugu mwe gitambulira tebasobola ku risikinga kuleka mulambo gwonna guyingira ggwanga wano kasita goba nga gwekuusa ku nsonga ezikwatagana ne coronavirus nenga ripoti evudde nga nti yafudde corona yafudde kikugwa mu kiyigo famire n'emukola ki n'emuleeta naye olw'okutya ebyokwerinda omulambo bagukimye ku nnyonyi kwennyini bagusuuziza abayaye nga bagutwala Kayunga guzika ne bagamusoke mugulete mwinzi okuba mutwala mulambo gwa corona ate mutukuye mugusiiga abantu bagende bagu bataliko kufaafagana obulwadde so kyovola babiba byokwerinda ne Minister of Health bakoze ekisoboka kyonna okulaika nti famire eno bagisuuza omulambo guno naye ngekyasobola okuleeta okutya mu bannaffe ba Minister of Health kokubeera ng'omulambo gwayitako e Dubai ate nga Dubai ye kanaaluzaala w'obuuka bw'eggwanga nze waswa Emmanuel mwebale nnyo okuba nga mutugoberera tubeera ku lifestyle nga bulijjo.